Kiriza nkubuuze ko ggwe omulabye omulungi wa Yuga TV okola kyamaanyi. Amaanyi ya Kevin Gibson, mutabani w'omulimi Kalungu Kirinnya. Politics 2020 programu yo bagise akalulu 2022. Sirinze ka omuli mukadde wange. Yusuf Kinene muzzukulu wa Ndugwa n'atagwa bwomi ng'ekkubo eriva mu ffumbiro. Obutafaanaganako na mirundi gyezo tubeera ng'otulaba, this time round tusazeewo tukwate ku ezimu ku bode ezisinga okubeera sensitive. Mugenda kulaba nga tubikwata mu ngeri ya kisajja kikulu, si bbugumu lya kivubuka, si ng'abantu abalala. Nga bw'okimanyi nti mu mbeera eno twetaaga omuntu gw'ogoberera gufunako information nga ye mutuufu oba ng'asobola ogirambulula. Ensonga lwaki njagala nnyo okubeera n'omukulu ono muli w'onsanga alina enfurezi nga gy'akwatamu ebintu bye, oba oliawo nze gye mpita etetera kusangikasangika mu programs zotera okuliriza ewalala. Siringa agamba nti bye bakola tebiriiyo. Naye omukulu ono bw'aba alina ensonga gy'ali mu kwanja oba bw'aba ali mu kugirambulula, nkakasiza ddala nga weewaawo gwe omulabi oba gwe wampuliriza obaako n'ekinyusi oba obaako n'ekyofunye. Mukadde wange, ebifuba bigenda bba buguma. Byabugumye dda. Kayimba k'ebuddo kanyumira nnyo. Mwana gw'oteranga n'ojja ne twawula abalenzi mbasajja mwaka gwa bbiri mwa kati wali bakyuka bukyusi ne bagamba bbiri abiri sambyako. Waliwo ensonga ennumye omutwe. Bakadde baffe be tulina nga ba senior politicians ebigenda maaso nga binsobedde. Waliwo ekiboziboozi oba waliwo eŋŋombo kati etambula gye bagamba nti ono nsonyi waka nkyogere direct nga bakyogera. Omukulu Erias Lukwago agudde eddalu. Ekintu ekyo nkiwulira mu bantu. Erias Lukwago tuminamu obwesige era suubi ddene, omanyi alina n'eŋŋombo yebagamba rule of law. Omukulu wa rule of law ebintu byakola ndaba ng'ebimutabuseeko. Mukulu Gibson, mukama wange omulungi, ensonga zino naddala ez'ebyobufuzi nsonga nzibu nnyo. Era bannabyabufuzi bakugamba there is no permanent enemy in politics. Era teriyo mukwano gwo wa lubeerera, teriyo mulabe wo wa lubeerera ebyobufuzi. Mukulu Erias Lukwago ne bw'olaba abantu bagamba nti agudde eddalu, agasse ebintu bibiri, politics ate munnamateeka. Munnamateeka yenna atambula na kitambula. Munnamateeka asobola okuwolereza omuntu ng'akimanyi yatta naye n'amuwolereza n'alaga kkooti nti teyatta. Ekyo kyoleeta tekituleetera kulaga nti Erias Lukwago tugenda mujjamu obwesige? No, si kumujjamu bwesige, njagala tumutegeere. Bw'oba osobola okuddira omumenyi w'amateeka n'omuwolereza naye ng'okimanyi munda mu ggwe nti mumenyi w'amateeka, gwe mulimu gwa looya, kye kimutendekebwa okukola kukakasa kkooti nti gwawolereza ye mutuufu. Kati kino kye yaddidde na crossing okuva mu DP gye tubadde tumanyidde ey'amazima n'obwenkanya, gye tubadde tumanyidde mwami Erias Lukwago nti senga wabeerawo incidence ebeerawo oba mukadde waffe president aliko obudde buno n'avaako, bwe tubadde tusuubira okukwata bendera okujja protesting for presidential seat, bw'abanga yayabulidde DP n'agenda mu FDC twakiraba mu buzibu bwonna. Ati kakati ensonga lwakuba tutandikidde mu vyu analysis y'abantu gye mbadde njagala tusooke tuanalyzinge, lwaki bamuyita omulalu era lwaki balaba nti kegaba byakola tebijja nsa. Kye mbagamba nti mu politics temuliimu mulabewo wa lubeerera, ate temuliimu mukwano gwo wa lubeerera. Kitegeeza nti gw'olaba aliko ekikutwala mu maaso gy'obuukira. Ffe abawagizi we tukolola ensobi. Ffe abawagizi tuwagira muntu ne tumwesiga nga buli ky'agamba tugamba bugambi nti ye. Mukijjukira emabegako wali mu kalulu aka Haji alagidde.
abantu bangi bakkiririza nnyo mu haji era ebiseera ebyo buli eyeesimbawo haji n'alagira yawangula irrespective of bagenda tuyamba ki mujjukira ebiseera Mengo we yaleetera abakulembeze nagala kumulembe gw'owekitiibwa Muliika yawummula nti abakulembeze mu ye yavangayo ng'avudde Mengo nga bamu jisa naye nga tebafuddeeyo agenda tukolera ki tuzze kaluwako akawedde nti FDC yakwata akati nga obuline bwasanga ekidomola nga kiriko ekisumuluzo atiikinga batuyambye eki so wetujira olwaleero nti mulaba Lukwago ali mu DP naye olw'embeera yo ego kwegamba okweyagaliza bantu beyagaliza kyesitunuulidde Lukwago yekka naye abantu balina embeera ey'obutaagaliza ya munne kuzaala nduusi ayagala ye yebezaala if you look at most of politicians si Lukwago yekka nti Lukwago abadde mu DP alaba omukulu ow'ekitiibwa Norbert Mao taseguka alaba takola ki tavaawo kati alaba naye embeera emusobedde ndowooza kati abazizza nti FDC erabika yebye bwe njigendamu nyinza okufuna obukulembeze mu FDC kati nno gwe omulabi wa Yuga TV awo kibuzo ti we nkizizaayo gwe gy'oli omuntu gw'oyagala okulondoola eruno okakasa yeenoonyeza bibye oba anoonyeza naye njagala tusooke kankubuuze gwe point yo nga bw'ogiraba omulonzi yeetaaga kulonda muntu kusinziira ku kibiina oba ku busobozi bwa muntu omulonzi yes waliwo ebintu bye tuyina ffe mu nnono yaffe ng'Abaganda yes nti omuntu gwe wanzeeko eddusu y'oyo abeera blessed era y'oyo abeera omutuufu ne twebuuza ani amuwanzeeko era amuwanzeeko alimuwanzeeko mu ngeri ki tuyina kati awe wajjira obuzibu twali tuyina ennono yaffe nti nze ndi wankumbi egumire era nga ky'oba ogenda okukola okusinziira background omanyi bw'oleeta omukazi waka ne bagamba bamufuna otya nti namujja mu bbaala tobaako naki y'ensonga lwaki nzire ku kibuuzo kyekyo ŋŋambye nti omuntu yandironze muntu oba ki yandironze muntu kibiina mwava nze ndonzirayo nga nkugamba nti omuntu yandironze okusinziira ekibiina gy'ava lwaki here's my point yes omuntu atalina buvo taba na buddo bw'otalina gy'ova oba tolina gy'okola ki gy'olaga kaakati FDC oba NRM ekyokulabirako omukulembeze waffe obudde buno atukulembera His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni ebbanga lyonna ly'amaze bamutaddeko abantu ab'amaanyi naye tagezezzaako kutangatanga n'agamba oba leero FDC yamanyi kanjiyingiremu DPA yamanyi kanjiyingiremu era ffenna abamuwagira tumuwagira nti NRM mukadde wa His Excellency President Museveni agiyimiriddemu n'aginywereramu kitegeeza gyatutwala si byakutanga ki ninenjawulo mukama wange kyekiri kye naggambye ekyokweyagaliza omukulembeze gw'oyogerako olwaleero ye oyo gwe bagamba nti ye yagabira abalala kati ave wagende bamugabireko okyatudde lunye nti waliwo ekiseera FDC wetuuse nga ne bw'oba oleese kidomola n'oteekako ekisumuluzo buli omu atiikira buki lwaki His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni tagambye nti NRM baserenge gye bagikooye kankulosenge eddiiro nzire mu kisumuluzo nange kankuzeeko emabega nti tugenda okutuuka ku sinaariyo eyo ey'okutiikinga ebidomola waliwo ebyali binyiizizza abantu byebiruwa nti olwedde jjukira tugenda okulonda abakulembeze aba wansi tuba tumaze okulonda owawaggulu era ekyo ekintu nkirabamu obunafu bungi lwaki tusookera ku pulezidenti ne tutava eno wansi
Anti ekinenya kamaleyo nti tusokera waguru right. Kakati ne bajanga bakugamba mulonda abo abanakolagana no wawa nali waguru kakati ku mulundi guli omukulembeze wa waguru bwe yayitawo bangi nnyo kumwe n'abalala bali nga balaba nti obo oliawo akalute kabadde kawenkanya naye myaka emeka waliwo okuba nti wabaddewo kyekubiira ate ne wajja wabawo situation ya yali agangenda mu kkooti ne bamunyigiriza nnyo ne bamutulugunya kati engeri gye baamuteeka ku kisenge kyekyanyiza abalonzi okutuuka okulonda ebidomola n'emmese n'ebiki byonna naye ng'otunuulira emyaka egyo etaano gitambudde olw'obusungu buli bwe mwafuna ne mumala galonda tebabaweereza kyekiri kyeggamba era nadda omuntu y'omu era ne mumwongera hati tetunnamwongera mukadde waffe BSG hey. Ya kesi mbabi ni unemeka waluru ya leta tsunami bwe yamalu tusubiza tsunami na janachi waluru haji alagide waluru tsunami tsunami ye nyondo kota pinu kota pini ya ingira na msumali kakati chiche mkugamba anti abantu bana abatanga tanga mbibina batuletera okulowooza nti bali mu kwenoonyeza byabwe so si ffe leka kulowooza nti batuletera okulowooza kyekituufu yo yes kyekituufu yes right right and 100% ensobi gye muikola abalonzi eryemu yes sir ndi mulonzi era kadi nina yes sir na yeze bwe ngenda okulonda sironda mubaka nti amperezi okay Kubanga Africa wa Uganda, yakyuka, it is not for God and my country, it is for God and my stomach. Era kino chegene leze nyo. Katikati ni katikati, mkado wakatini nyo. Moto ya festatinga, for God and my country. Na ya abantu, abantu bonita. Your conception. Bariku, for God and my stomach. Their concept? Katika mkwa chikakase. Yes sir. Walabye oba olaba embeera ya COVID. Yes sir. COVID ono omulaba? Yes sir. Basiba ne tugenda mu lockdown. Yes sir. Buli kintu ne kiggalwa. Yes sir. Era ebimu ku byasooka okuggalwa gaali masinzizo. Yes sir. Si ye Katonda. Yes sir. Kwegamba basooka kuzibikira Katonda. Si bwe kiri. Wuliriza. Basooka ne bajjawo enkola eya Katonda. Okay. Ne bajiggala. Okay. Na ye ate ne tutuuka eno maaso nga mukuggulawo ate era Katonda gwe basembezaayo bwe tutunuulira embeera eyaliwo nga baggalawo amachachi amasinzizo gonna gakyali maggale paka we twogerera so nga mumasinzizo mwe twandiise okwanjagira Katonda oyo nga moto yaffe gwegamba for God kitegeeza twandikulembeza Katonda nga tetunaleeta birala okay. Tuteka ne a situation mu kanisa mu muzikiti mu kereziya osobola okutegeka entebe nti buukawo wano tuleedi tuleedi naye ng'ate mu kikubo tekisoboka n'ebifo ebirala ebiteereddwa is it really for God and my country omukulembeze waffe w'eggwanga nkakasanga y'omu ku basajja abasinga okulumirirwa mbuuza lwaki okulumirirwa right lwaki nkigaba bentyo nti tukimanyi bulungi bw'okoona ku ddiini enzikiriza bw'okoona ku mawanga buli kimu bw'okikoze ki kaakati bwe yakitegeera nti eddiini y'emu ku bisinga okutwala abantu abangi n'agamba no nze nnumirira omuntu amasinzizo nga gira bikoze ki gagatwa nga tayagala kutandika kusosola nti abatini be babasaba leero okujja kwonga ogamba yantuusa ku seeri gamba kuba omuzikitiekibuli omuzikiti gutuuza kapasite y'abantu bameka kati lwaki ogamba nti bateekemu entebe abantu bana be bagenda okusinza omuzikiti disipulini eri mu madiini yamaanyi nnyo okusinga ey'omukikoo era bw'obeera nga tuli mu mbeera yekawo mita bbiri kisoboka bulungi nnyo jjukira lokwadisi omuzikiti bw'ebeera yidi basaalira mu bisaawe bw'ebeera naye ekikuubo n'ebirala for God and my country kwebuuza twebuuze wa wasinga nga munnaddiniwaugamd omukulu ono tosobola musinga ne bw'oba okola otya ku nsonga y'emu nsaba tukkirize nti abakulu bano bwe baba batandise okutangatanga mu bibiina mugendereze nnyo omanyi bagamba
omuntu achuka mudini tasola kujulira muki musango kati wegenereza nyo omuntu atangatanga muki mubibina kitegeza tasola kola ki jodira naye mubufu bwebumu waliwe nsonga ya iyo kuberanga DP Elias kwa kujavude esigaza abantu bameka abakulembe ababaka bana naye nga DP ye muku bibine badirisobo disingo kola ki Ngero mugenda ku kada ya DP obokoze eki kituteeka wa mu politics wa Uganda rayo omanyi waliwo kye bayita okwekangabiriza yes sir ngafuka naba kuba kwebuzabuza kwegamba ne wekangabiriza ne bakugamba ati gegamu nakagaguna ge mazi naba gali gofuse okay kati olwalero DP eri mu mbeera omukulembeze Norbert Mao namulabyeko ebudweyo nga nawayogerera n'ayita abantu ebikoola mbu embuyaga bagenda na muyaga nengamba ha ono kyayogera kakimanyi lugumugumu olwo lugumugumu amazima embeera eriwo nze ngamba nti esusse esusse emyaka ataano omulabi wa Yuga TV yetaaga okumanya ogamba ki ekyandikoleddwa okwewala embeera bw'etyo ekyandikoleddwa kakati kankuzeeko emabega nti embeera ereetedde abantu bano okudduka mu kibiina ekyo kujja bwesigwa mu bukulembeze bwakyo kubanga waliwo ensonda ezoolekera ddala ne ziraga nti omukulu ow'oku ntikko alina obuyambi bwafuna okuva mu kibiina ekiri mu bufuzi ekiri mu bukulembeze okay ne kibaleetera okulaba nti oba oli awo tajja bayamba kutuuka wali we baagala kugenda kyekireese essuubi mu mulenzi ono omuto omuvubuka ono omuto Erias Lukwago okuvaayo n'essuubi erya Nuupu right Lukwago ye okugenda mu DP yabuuse mu fulampin nagwa mu kalaayi oyo simanyi bigambo bitya musajja mukulu Erias Lukwago Lukwago omukulu ono muyinako scenarios right scenario eno si oli bwefuli ddandi gikubuulira naye oyo omukulu ye yasuuza abasiraamu banne omugaati gwa utoda ng'ali mu kansa otege bwe yajja n'agira n'akyusa ng'ayagala obuyinza buddewa bukyuke kagamba mulabi wa Yuga TV Erias Lukwago ayinza okuba n'enkolegana Lukwago kyogera uliriza Lukwago yali amanyi wajjako utoda embeera eyo naye abasajja baamulaajanira ne bamugamba yahi tuyambe fe abakyasoma abadureva mu utoda muno mwe tulya ererere n'atinkula ebintu bw'amala okubitinkula omugaati gwagwa mu ttaka embeera nedda mu KCCA ate naye ne bamukuba n'afuuka mmeeya wa Bivvulu katati alina buyinza bano ngati yaguwakolaki yagubasaza Lukwago today ali awo avudde adderi be bannabyabufuzi ate lawyer ali mu kuvuya avuya yatoveyo omukulu oyo munnamateeka mulamba ati kyekazokera kumacara munnamateeka kolahoti njagala ntangazeko nekana akasonga okubeera nga manyiwe nasomera batugambanga nti emiti emito oba oli awo bayita ensangi somena nnyo kutuuka we natuuka batugambanga nti emiti emito gye gikumiza ekibira era ne batugamba nti mwe emiti emito mwe bakulembeze b'enkya ku nsonga yemu gye tuva ey'okubanga buli muntu atandisa okwenoonyeza ne bava ne mu bibiina waliwo embeera eraga nti abantu generation tefiiriddwako nga bwe tukyalwana okuva ku mukulembeze ali waggulu okubeera nga tumukyusa naye abaffe fe abali mu bifo bino ebyagala ovuganya eri nga tetunyeenyezebwa anti kakati ensonga eno otanse n'olugero lw'abaganda abaganda oba abaganda tuli fe yegena maaso buli lugero gwo otwalako kitundu ky'oyagala kankuwa ekyokulabirako omuganda ajja n'akugamba agali awamu ngegalume ennyama omanyiwe lugwayo maliraayo olowooza luweddeyo lutambula lutya ng'owamalibu akiina ow'engereka
Galo wengere kagegaruma. Aha, kanguo olulala. Olwoyo geddeko. No tugamba anti. Emiti emito gye gikola ki? Gye gigumiza ekibi. Namala nakugamba obukadde magezi. Kya kubula kya mukadde. Kakati engero bbiri. Luno lujja luti, luno ne lusimu. Mu mbeera gye tulimu. Kanguo olulala. Nakugamba bugu bugu. Simuliro. Ate namala nagamba akwate empola. Atuka. Mu mbeera gye tulimu kitegeeza omukulu BSG. Yes. Doctor. Yeah. Okubeera nga tannaba kuvaayo kwogera ddoboozi lye tumusuubiramu nga ye lye baamuwa mu ntandikwa haji alagidde ne twali tumusuubira okuvaayo n'agamba nti Doctor alagidde Noob eweebwa omuliro tannaba kyogera. Yes, anti kati kitegeeza obukadde magezi bwerugwa. Kakati yoyo munnabyabufuzi. Tetuteeka wano. Kakati kakulage. Kakulage doctor. Aha. Yes, sir. Very good. Yes, sir. Doctor, bwaba asoma asoma mazima. Okay. Kujjanjaba bantu. Okay. Bwe kiba kirwadde kya mukenenya kye kikulya kyasanze musaayi kya kugamba. Okay. Kati doctor alina obuzibu n'okulimba. Okay. So nga lawyer mulimba. Kali ensonga lwaki daktari akyasanze obuzibu okubaako kyakola ki? Naye bano abantu bantu bakulu. Omulabi wa Yuga TV omuletera okubuzibwa buzibwa. Gwe tulaba embeera eziyize emiti emito okubeera abafuzi b'enkya. Ati bankya si ba leero. Basigala kusobola. Leero bano be baliwo. Kati gwe muli bankya. Nekigira ne point. Let me tell you one thing. Omuntu abagandagandi bwagwadda ku baganda ogenda kufa omugambo oli wankya kati leero kati bwetutuuka enkya linda enkya tomorrow never come abakulu tomorrow never come kwegamba ne mukama waffe mukadde waffe his excellency yoweri kaguta president Museveni waali agira agumiddeawo kakati atala nope bapresidenti bankya si ba leero. Nupu, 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 nupu. Mwisa minunde meka nupu. Nupu, mweterezi. Kakati. Kwanga wali wo scenario, nupu egenda kwa kamo omuliro. Nupu egenda kubumia abantu ebifuba. Ogenda kugula. Anti kakati chende uza. Nupu wensoberede. Omanyi, zeni msajja mubuka, tia sobulu kubeira nga ina liyetanira, oba nga nangu, obo liyao, na ndi ya gado gina ne pressure, oba peer group, oba chi. Mkuso wakatu wane people power. Ya. Nge chisini. Netuja netufuna umbrella ya no. Yes. National platform. Butuma zo jifuna, walua abantu mburi omwa ze agamba, nchi obude munu watani kidegu, tutike nga chumruzio. Kati obude munu tutike nga umbrella. Mburi muntu. Yani ya gado kubanga akutechi. Ambulera. Na yobu zibu wabuli uo. Omukulu wa gambo. Okuwela okulaga demokrasi ya jude akutechi memete mugundi ye. Wali uno kubela o akamiofu. Of course. Eni ya remu yeka kolachi. Eka dina. Dipi yeka kolachi. Ebibina chonda. Fudisi yeka kolachi. Ebibina chonda chino. Na ye. Akamiofu. Kususula. Kwa na ye. Na ye. Akamiofu katu wala omuntu atia. Omu. Kubulichi. Kutawabendera. Budi kifo. Kakati, omuyeye kwa tu inamo naba angalo kuata ambulera ya nupu. Kakati. Baragawa. Ze gambie. Era, ebele no jitunule nyuna kwenye kanya, era jitunule chisajia chukuru. Mokoro Gibson. Tato mluonji. Mko gambie, nti analytically, nupu, kati akasera kano, eri kubomu. Okay. Eri kubomu. Okay. Egenda kutulika. Okay. Olw'ensonga buli muntu gy'alina essuubi. Buli muntu gy'alaba ki? Efunye obuzibu bumu. People power is there, was a people power, people power. Awo, ojukira. Nti akasera kalina kugamba ebyo byoya byanswa. Kanona natuyambe lanzi. Anagamba nti people power tesobola kuwa, kuwa muntu. Yali peer group. Yes. Naye bo baali bawuza. People power, people power. Na yon msajo na ina magezi, nti la yali ina backup ya nupu. Ate ya nupu. Haa. Eno nupu eze. Ha nupu ya yuandi si wada. Heye. Chiri, jiye. Katonda abudi da. Eyo, dina koku siba yo, dina koku siba yo. Dina koku. Nupu. Right, okay. Nupu. Yali yali jesari ni wadomu sajia. These people, neba jene, neba jega tako. Okay. Neba muo musimbi. Okay.
Bajigula. Yes, yakulangule. Chitake sawa ya jigula uruwa iye. Ah, good. Anti kati wetu jira. Yes. Nkugambia tu wali ya waso. Kabali balo oza. Antivaina people power. Okay. Na yenga yali insobi elane nchikulaga. The people power. Teso wala kuwa munduchi. Kadi. Wanga si chivina chabi ya bufuzi. Wange chiri. Recognized. Nekulaga. Nchioruwa lero webafunye nopo. Very good. Wakukaliwa imini. Na ye mulimu haba vubuke mbula kalevu. Abazze bakuta akadingidi. Abazze bakola emirimu. Obutasamuka butasamwoyo. Okulaba nga. Nopo. Oba people power. Nopo. Ebaddewo. Tutuusa akaseera kano bannakigwanyizi. Bansanga bisibe owekitiibwa Betty Nambooze obadde mu Palamenti emyaka mingi Kasibante Moses owekitiibwa Mindad Sseggona n'otunuulira omusajja Latif mubadde mu Palamenti mugamba oli omunene aveewo Lubega tayingira tanayingira Palamenti naye ajja y'omu ku bannabyabufuzi abaluddewo ennyo era betwesiga abalina obwongo naye tutunuulira abasajja ba babadde mu Palamenti emyaka mingi naye bagamba oli bagamba oli nti gwe vaawo naye bo tebakola ki tebaagala kuvaawo kakati tunuulira emiti emitongerako ekyokulabirako wanumakindye waliwo omuvubuka muyimbi kuba munabitone sewa ye sewa nyana na yako sa sewa ya langi didadda nga bati ali mu people power ne mu nupu wechukide nti ye Makindye wali kuwa Lord Mayor Makindye tubadde tuli awo nga mulya nyamaze na ya ayingidde wa kyokka ye abaddeko aspiring mayor era ali ku bendera yemu kukifo kyekimu kyakutestinga naye omuvubuka ono abaddewo tugende wano e Lubaga South owaliwo Aloysius Mukasa abaddewo noono omukulu Lubega babaddewo tubadde tulya nga n'abalala bakola ki kale wesanga abasajja nga bana abagundibwa babadde mutolina kweyisamu maaso bonna beeye right kati Kasibante naye agenze naye nga Kasibante bw'oba ofuze okulembedde ebisanja bibiri twakitoleka twakitolekerako kuba nuuyo kubanga kambi ku kyenkubuuza tusobola okuleka ogamba nti balekeza abika emipiira akamyufu ne kavaawo ne tutwala butwaza bano ne beesalirawo nupu kyetusokola mu mbeera y'ebibiina by'obukulembeze ebyobufuzi ekibiina bakiwa ssente buli kibiina kifuna ssente ekyobufuzi kaakati ekibiina ekyo ku bintu byekirina okukola kirina okulonda aspiring candidate ne kimukwasa bendera bwe kimuwa bendera era kimuwa n'obuyambi mukwesimbawo kakakkiriza gaana ekibiina kino bwe wabanga bakuwa omutemu agwo olina okuleeta aba aspiring candidates buli level nti ono yalina bendera ate abaki kati kyengenda okusaba NUP erinawo provision gyesobola okuwafa abakubya ekikopo omuli n'omwana ono manyi be mbajogera ku NUP oba be mbanyogera ku people power nesajukira ku bantu bano wamanga omuli Nabukenya akawala akakafa waliwo abantu bangi abafiiriddwa omulamu olw'okubeera kati tunulamu abantu nga babadde mu eyo embeera naye ng'obudde buno tebaweereddwa mukisa olw'abaana abagundiivu abazze tetunagenda mu kamyufu naye twebuuze nti ddala kyeggambye nti eri ku bbomu nti ddala omukulu n'akakiiko ke mugenda kusuula abantu bano muwe bano bannakigwanyizi waliwo provision gye tusobola okuteekawo nti ne mba sisse mu kamyufu ne njyanga independent people power oba NUP esobola okumpa support tesobola kibiina kya bufuzi kyekyo president kyeyavaayo nannyonnyola namba president owa people power owabantu yabagamba waliwo ono omukyala Stella ono owa Nyanzi yakunamiye
naye simanyi byabukulembeze yatukunamira n'atuvuma n'atuwemula oyo ajja mu Kampala tulonda mulwanyirizi oyo mukyala mulwanyi ye yagula n'okweyawula ekimu kubiratidde Bob Wine okubeera nga yayinaga amaanyi yagamba obaki obaki entemo w'ekyanga kyangira n'akyatula Bob Wine enwana gye yalwana kakati kino katukyawule nakyo yes muganda wange nti olwaleero ekyonoonya ensi yaffe butafaayo ku bintu eby'ensonga nti olw'okuba omuntu alwa atuwanirira n'ajjaawe mulensi ebibi bibiri tebikola kirungi kimu okuwemula ogamba omwana kati nakunyumizaako edda nga nkyasomesa omwana yajja n'awemula n'akubawo egambo kiro bino ebigambo bye bagamba ebyenkana emizindaalo Nyambato chingamba. Omukulu w'essomero agamba. Omwana gwe daye wakanku gobi. Komawuna ki? N'omuzadde. N'omuzadde. Omuzadde najja. N'agamba omukulu w'essomero. Njagala mujjula omwana ono ng'ensi ekola ki? Eraba. Omukulu w'essomero n'akuba akadde kasembule. Korokorokoro. Abayizi ne bajjula n'abasomesa fenna ne batugala tubeewo kubanga omuzadde agenda kugunjula muzadde n'akwata kibooko nga bw'akuba emboko pa tebajogerera ku ssomero yakola yakuba kade asembule what is that ekyo kyekisaanidde okukolebwa nti ono olw'okuba atuwemudde ye gwe tuba tulonda omukulu akutte ebbendera ya NUP okubeera nga ya protestants ekuposi y'okubeera president ayina akayimba ke yagamba situka tutambule wadde mbeere kumalamu amaanyi nekola tutambule bw'oba tosobola kutambula kola ki tula yavula oba tosobola kwavula kola ki weewalule kaakati waliwo embeera gy'otuukamu ng'ekyaddala oba kubawo gambo ensi teswala atetya bano abasajja ababadde mu palamenti ne balyoka bagenda mu mugongo gw'ono omwana gwe mubadde muyita omuyaayi essuubi lwaki si mu bo lwaki si mu bo okkiriza mu kigambo hypocrisy obunnanfuusi bw'obuuzi nze mukadde wange omukyala nalumuna kakaawe Masaka erukaya kalungu kirimu owemmere ayina akantu ke yanjigiriza nze omu ku baana baggalanda era kyemmanyi akimanyi nti mwagala nyera naye atakala naye bwe yaleetanga paani waka tuliyo abaana bana mukulu waffe ye teyabeerangawo twasigala basatu nga bw'aleeta nze tandeetera ate nze gwakola ki bali baakola ki nze nga nzira ku kifugi nga nkola ki naye nga akodyo kaakola bwe bamala otuula mu ddiiro nze ndirwa nga bagamba buli omu amenye kapaani atereke oli munna agenda kukola ki abalidde obubiri nze ndya bumeka kaakati Bob Wine omanyi bw'oba oleeta bwoba bazimba politician tagwa bugwi Bob Wine muzimbe tabutunda ebintu ugeza kulazimba gamba yezimba right tenzo kwa na yezimba yiyamanya self made yiyamanya kiki atekedo kola ki kati bwe yalaba abali benkwe yanonya mtawa bakola ki ata abantu bana abalonzi sina siru basubulubira nawe ninga bakulaba nti gotoli mu subi kati Bob Wine bwavuddeyo n'abateeka mu subi n'abalaga n'ebibadde ebuzizi yensonga lwaki abamu ku bo baagala omugenda mugongo omanyi abo abagendayo olowooza bagendayo kukyusa ntebe eri enne bo bagendayo kwekuumira mu bifo bye bali kugira nga balya ku ono bakimanyi tajja kuyitawo wano ajja yitawo lwaki nedda Yuga TV ebeewo njakomawo mbajjukize nti omukulu mwe bana nange nkyogera lunywe kankubulire nti omuntu abagezezzaako tomalanga mu maanyi sebo nebi kankubulire kankuwe statement ya yes, si mu bubi yes, Bob Wine yes, muwagira yes, he has
inspired me. Yes, sir. Nkubulira ne nyimba ze yayimba. Ngatsina manya, ngatsina na political. Yes, sir. Olaba oluyimba bwe bayite kikumi kyo kirye. Ememe gume nange gola ba digida nange bentyo. Olwo oluyimba lwina kye lwankolera kinene. Okay. Kubanga nali mmaze okusoma nkozi obusente bwange. Nengula Land Cruiser. Prado. Nga gyenvuga. Naye nga sirina mukazi. Nganze mmaliriza okukola emirimu saawa mwenda gwakiro n'envuga naye mba ngenda lumu nsanga omukazi aweesa omwana alina n'akaana kakute ku mugongo n'omwami nga batambula kiro saawa mukaaga batambuza bigere naye nga balina akaveera obutundu obuli mu kaveera nga babukute bukwasi n'akagaati badda waka bagenda kulya wavuga motoka nga sirinaamu kye ngenda kulya enjala ennuma naye nga nina n'akakadde obukadde wansi wa kapeti era nakyusa obulamu bwange n'ogamba kw'oteeka omukyala ewaka nteeka omukyala awaka nkyusa obulamu bwangeokulwa zi pulado nkole ebintu ebigasa abantu byetusobola okugabana kwabyansi tulekawo bireke so nkulaga nti Bobi Wine olwaleero my statement is titaking si mutima mubi Bobi Wine talina busobozi bujjako mukulembeze wa NRM te mpuliriza naye abantu ba abamuli mu mugongo mu umbrella bagenda kufuna obululu era nupu egenda kufuna abakiise mu parliament bangi neno wansi mu bifo ebirala naye ng'entebe eri eya waggulu yo sinya nange omulabi wa Yuga TV nsaba ntekemu obwesiga era okotinga ebigambo byange ebigambo byange bino bulungi nkakasa nti gwe wenna avuddeyo olunaku lwaleero n'ogamba nti osazeewo teeka ettoffaali ku nkyukakyuka y'enkya nkakasa nga ogenda kubeera successful era ogenda kuyitamu enkyukakyuka mukama wange oyogera ku ki nga bw'okotinza ebigambo bye nange bw'oba onkotinga totya situka leero eddoboozi lyo y'enkyukakyuka y'enkya amaanyi go gali mu kusalawo okwo kuba mu ngeri y'emu mukulu Victor nsaba ontangaze mwana yes. Tuyina ba musician bakulu ababeera ba inspiring era bagattako kinene nnyo ku nsi era bagattako kinene nnyo ku ngoberera y'abantu abasigadde tubadde tulowooza nti Bobi Wine being that he's a musician tetusuubirayo muntu yenna nga ali mu kaliba y'emu naye okubeera ng'asobola okumuwakanya bonna kuba tugamba bobeera mu famire abantu mukazi wo n'abaana bonna babalina okukkirizaamu kuba babamanyi olunafu bwo babamanyi n'amaki kisuubirwa nti abayimbi bonna nga bwe bakola omulimu gw'obuyimbi Bobi Wine bandibadde nga bamubeera ku mugongo siteeka wabula kisuubirwa unfortunate nti kiyinza okuba nga tekikoze eki naye waliwo emiti eminene empagi gye tugamba nti kamiliyoni bebekulu wendeetera omukulu gwe bayita Eddie Kenzo Musuuza Eddie Kenzo Musuuza bawalema nkigatteko oba Hamzana eyali bawalema taata w'omwana mukama wange onoosonyi agamba otekakyasomanyi kankugambe kino e Buganda tulina kye tuyita oluwaanyi Eddie Kenzo yasimba oluwaanyi mu kibanja kya Rema ate ntamugye wali ofumbyemu oli bw'anaaba tannasimba luwaanyi fite tubimanyi kitegeeza siri mukyamu Eddie Kenzo lero no tulaba ng'embeera eriwo eteekwa okuba nga ekyaddala sigamba nti ki naye ayinza okuba ng'ayina nnyo nnyo waali mu kkolokota waliwo akayimba kakapya ke yakubye bakayita yogera bulungi perspection ki mwokalabira akayimba ako kabya bufuzi kalina gwe kalumba oba oliawo nti ali musanyusa bawagizi be kakati katusoke nsaba tuddeko emabega katono waliwo otandikidde ng'onnyonyo olambika nti ekisooka bannabyabufuzi tebayina we bayamba muntu wa bulijjo ngenda kuwa ekyo okulabyako nzikiriza nti bannabyabufuzi
baina bwebayamba omuntu wa bulijjo wabula si mu Uganda wabula njogera ku Uganda wabula ne wano wenye nangwe njogerako wabula bannaffe betwakalabako ati kakati aweete mengalike bayinza okuba ne tusuubira enkyuka kyuka kubanze ngambye kankuwa ekyokulabirako njagala onkootinge bulungi tuina bannakatemba ba artists mu paramount omuli owekitiibwa Katoro Bwama oyo musajja abadde mu ati nnyo era fenna twava ne tumuwagira tuinayo ono omuyimbi omukyala Judith Babirye Judith Babirye bwe yatuuka mu paramount yalaba kubba basajja ba banne. That's not my point. So look here, I'm putting a chichiri kuriko. Nina songa la sige na kani ende yo. Bwe yako biona ya kose. Abantu ba chikirira. Kwanga bwe yamalo kuva mwezi entalo. Uyo mwa na genze mu Amerika kuzala. Tena chaga yambi. Oyo artist. Tuina aba artist abalala Bobby Wine kenyini. Abadde mu parliament. Mukasera kano ketuogerako we waitide teka erinyigiriza ba artist naye nga teka likugamba ensonga yonna bwe jja mu parliament nga bagenda okuyise teka litekebwa ku table ne bali debatingako ne bali we nnaku oba abiri mu lumu I'm not sure ennaku nga bwe watabaayo kwemulugunya nga liyisibwa regulations ezazze obeteeka erinyigiriza ba artist twalirabye lyamala dda okuyita nga ne regulations kubanga regulations kyekisembayo kakatiwuliriza nkugamba si Bobi Wine yekka nzimba kiri nti birds of the same feather bali badde bakkiriziganya olwaleero tutuuse okwekubira enduulu ne batuuka ne bagamba etteeka eryo lyayitawa nga mu paalamenti mulimu ne ba artisti awegambira atali omu wegambira nti abantu beenoonyeza byabwe bwe nzira ku nsonga ya Eddy Musuuza tekirina bulabe bwonna era bw'obeera mu maka ekireetedde omukulembeze ono ali mu ntebe waggulu be bano abawujja omunyama abaseesaamu tebamugamba ku nsobirize ababuuza abakulu kiri kitya mukulu genda mu maaso kiri bulungi kiri bulungi bw'obeera n'abantu abali awo bwe batyo kitegeeza togenda kutereera naye ate era nze nzikiriza nti Eddy Musuuza waali levo gy'aliko bw'aba erina ekintu kyonna ky'ayagala okuwabula oba okulungamya ku mukadde waffe Bobi Wine akasimu ka Musuuza tasolagana kakwa please nga tewawuliriza sparkling point Kenzo ya kugamba era yeewuunya lwaki ayogera bye yali ayogera nga gamba lwaki ne muganda we mukadde we akyuse yamukubira amasimu nga tagakwata n'amuweereza message ku ssimu z'amanyi nti eno ya mukulu n'amuweereza nga tamuddamu era mu kwogera kwa Musuuza yali akomplaininga n'agamba lwaki Denafo, sigamba nti Musuuza ye mutuufu oba Eddy ono ye mutuufu. Kyengamba, si kituufu kuba nti olw'okuba ffenna tuli ba artist oli kyaga tugambe bugambi tugende maaso. Okuwabulwa kikulu nnyo. Olwaleero wadde bangi baavumye. Naye ffe ekyo tekitutiisa kubanga abaavumye era be balina okuvuma. Nze bw'aba pengepenge nga yayogera. Do I have to wonder? Pengepenge nga yavuma status yogima yoyo bwatyo bwaba fulufiga bwavaayo nze fulufiga talina kyayogera ne mubala nekibala mu makulu yafuuse bayira yafuuse kati nakyakusekeirwa kati ali awo kakati the kind of people abaavaayo okuvuma Eddy Musuuza tebalina they are not authentic tebalina moral right evuma oba evunaana Musuuza so bwe tutunuulira oluyimba nga Bobi Wine bw'azayimba ennyimba zonna Mathias Walukagga bazze bayimba n'omukulu muganda waffe yalangiridde mutagenda kwesimba umayinja bazze bayimba ennyimba ezo nga zisomesa eggwanga era nga tuziwagira lwaki Musuuza bw'ayimba luno olugamba ebigambo bibe bitono mu mbeera eyo ate lwotufuula yogera bulungi is that bad? Okay.
So, simu sobia. Okay. Era titegeza nti avumono. Okay. He can be saying, yogera bulungi. Kumulala ku yenane wawa President Museveni. Okay. Owe chiriwa ya yogera na Uganda tanso kumpa umera. Is that right? Aliandie. So, yogera bulungi omukule mbeze yenda. Mukanda wange Victor. China je chin driving zebo babaddo yogera babaddo analyzing issues or points waduwo akant kondete denti mukade wa fe katolubama omukuru oyo mwogera ko mpola mpola kuba wamanyi nyo obategeza chikuchi ya manjendi mubulamu bwo mubulamu bwange ngo omuntu aina gambo ke yakoze sanga agende rubaga yagamba mu mpenko lechi ndiyeko Ne bali bali mukuria nange mumpendi eko. Ogamba obudde bunonale ku post yenga agamba nti akoma u solida 2020. Checho. Nera komye okuri yako ekiwomereze. Naye nga owe kiti woyi. Ninanga emyaka ennaku esingo bunja abadde mu bwa. Kasoka mpiseyo kana kantu. Obade obade zaddi. Kwa mkuru banange musasira gwanga gobera ku bitanda no rwala ne webaka no wawamuka ngomyewo era ne covid 19 takabye kaunga abadde mu rwanda wano jojo naye awonye okudde okola ki okalulwa awonye alozia sinza simumani naye nga ndabye ambulance za alozia nga nakasera ko kwesimba ute kanabaa Sina bayalo ya mmadu kagamba ya lese. Ekirungi ayachaze subiza kubera ne mukalubiza gwa ya yakase kwa tuveko mukuru katolu wa muri artist takatemba mubantu bine bintu bya kutesa bya kuzimba gwa mukalubwa ama ebyo byoliko mu ate mu mpendi eko bakuwa no oli yako kati oli agala kulyaje ngenda kufira mu ntebe Mugambo yagenda nabo bagabaruje bayuga TV musasire katukopye ku mulango wa kama wa feto